kale butereevu nkwanirizaako omulungi atulaba nze muzzukulu wa Mugema Happy King Uganda webale nno gwe asubscribinga nasharinga tukunukiriza omutwalo mulambo ogw'abasubscriber weewaawo nga twava wala abasubscriber omutwalo tebawezeka ku YouTube okwo kale TikTok tuli 23 tukunukiriza 24 floating arc tuli kunukiriza 2 mu myezi 3 wewatu kale twebaza Katonda olw'okubanga atuwadde amaanyi okusobola okubeera nga ate ffe baani abagobererwa omutwalo mulamba ogw'abantu n'emitwalo 20 egy'abantu mwebale nnyo abatugoberera nze muzzukulu wa Mugema Happy King Uganda tutunulidde ki olwaleero tutunulidde kukola mabegakaawo twabaleeteddeko omukyalo ono Vivian n'abanyumiza gye nvuddewe nga yatandika okukola ne capital wa 10 gundi omusaala ng'afuna 50,000 kwalina okulya ekyemisana n'okuddayo waka n'okusasulako land road olwaleero tuli naye ate olwaleero bigenda kukyukamu tugenda kutunuulira still kukola sooka obuze ku batulaba abatulaba abalungi amannya era Vivian Viola n'amaganda n'amanya omukyalo omufumbo ogamba otya omukyalo omufumbo talina bigambo muli mutya abatulaba webala ekiteeteeyi bino tubanga nabyo Happy King mukama watereza embeera tulwakyoba toyambala muganda wange kino ekiteeteeyi kiri musenenga mmeka si kya miliyoni kino kirimu kasente era omukyala bamuyita Katrinas weya ali awo ku Galilaya yabikolako kiri kyewalimu luli nakyo yakigira simana tekikoma eno manyi ninamu amaalo Katrina we bali kutwambaza we bali kutuleetera biteeteeyi birungi akaviiriko bino bintu byange Happy King kava eri mu dduuka bintu byange ngende China nga neteekamu kasente kuligamu mu nsi z'ebweru gye wabadde tutambulangamuko munaana ffe gye tubeera nga tulinnya boode tuzza enansana g'olinnya nnyonyi mukama watereza obulamu ani agaana buuza ku bakulaba babuuzeeko nabatulaba mugyebale mwebale kutufolowera ku TikTok mwebale kulaba stories zaffe beziyambye mwebale tulaba mwebale tugoberera mwebale kulaba Happy King mwebale byonna ngenda kutandikira wano leero ensonga nyingi ezigenda maaso mu ggwanga ennaku zino nga mu nsonga ezo abakazi abakoze kantandikire wano bwe nti nga bw'okoze n'otuuka ku level gy'oliko olwaleero singa omusajja ajja mu bulamu bwo ng'alina ssente oba kaŋŋambe oli mukyala mufumbo naye tukitunulire bwe tuti mu bufumbo bw'olimu singa obadde toli mufumbo naye ng'okoze okutuukawo otuusa olwaleero omusajja najja mu bulamu bwo ng'alina ssente oba singa oli mu mbeera eyo oyinza kwetaaga musajja ki singa ono aliwo tomwina omusajja yenna abazze omanyi nti omukyala gwazimba omusajja Happy King omusajja yenna gw'oba ofunye kiri gy'oli gwe omukyala okuzimba bbaawo oyo okumufuula kyokola ki kyoyagala gube n'oba ofunye omusajja ng'alina buli kimu nga mugagga Happy King nga toyina bwongo nga mukyala ng'omwomera omufunye ng'alina akasente bw'oba toyina bwongo osobola omusuula zonna zene nezikola ki nezimuggwako kikyotegeeza obwongo ng'oli musiru si kyentegeeza omukyala omuyiiya omukyala agattako omukyala ayongerako gwentegeeza oyo nga tatoolako butuuzi yogowulira omwami omusajja gwagamba omukyala nzimbye yoyo gwenjogerako so omukyala omusiru omukyala azimba atya omusajja omukyala azimba omusajja mu bintu bingi yinza okukusanga Happy King wange nga bw'oli Happy King oyinamuko
ninamuka emitwalo ninamu akanaana nga bw'oli muganda wange naye okusisinkana ng'obadde tuzimba abasajja mu bintu bingi nsobola okusanga nga obadde mulimu abaami baffe nga okunaaba buzibu gye bali ng'omwami tayagala kunaaba n'ogwo ku mwami atayagala kunaaba omukolera ki muyigiriza otya tulina abakyala engeri gye tugonzaamu abaami ne mukwano leero nakuguliddeyo akasabbuuni nkawunya katya nengakuwunyisaako yolaba otya wetunaaba ffenna nenkutwala mu bathroom netunaaba nga nguze nako kashawajero kaffe nenkakuyiwako bulungi nnyo ngaowulira akawowo kyekyo nkusika mpola omwami yega olina omunaazaako ebyo byaffe tuli ku Happy King Uganda emboozi ekwajja kakati ate mbuuziza bubuuza yo munaabako ababiri bulungi nnyo gwe mukwano abalabiza nga muli mu kinaabiro temutya kweringiza oli yalayira ekikye kinaabanga kyange n'ekyange kinaabanga kiki kati lwakimba mutya kati buli omu akuuta ekya munne tugende mu maaso n'interview kakati bizinesi zigamba ki bizinesi nnungi nnyo tezirina buzibu tuli mu kasizoni naye maama embeera tetunnagitegeera tuyingidde Novemba bulijjo tukikuba east west south naye leero embeera etabuseemukko naye wetuli kulwekisa kya mukama mpola mpola ng'ogyeko phone accessories omuntu ayagala okutandika okukola leero wano njagala tutandikire era wenjagala tusinga otunuulira ki ekiremeseza ennyo abantu okutandika bizinesi oba nze wemba ndowooza okutya fiya omuntu n'atuuka n'agamba bizinesi eno nagikola liya ekibuga ekyo nakiyingira okutya okuba mu muntu kumulemesa otandika okukola naye buli woba omumalirivu n'oba naga amaanyi confidence gy'oyina n'okukkiriza okuli mu ggwe ne katonda waffe nga tetumwerabidde otandika okukola Happy King olumu n'ebisaanizo bisaanizo ki omuntu byetaaga kutandika okukola kuba oli ayinza okugamba kati nze omutwalo ntandikirewa okitegeera bisaanizo ki omuntu byalina okutunuulira n'agamba nze ngenda kutandika okukola naye kino nekino nekino gwe ng'omuntu akoze emyaka gy'okoze nebyokozeeko nga birabikako gulowooza omuntu atandika okukola alina kutunuulira biki ebirina okumujja mu fiye yajje e Kampala akole buli maaso okukolera gyali naye okutandika kati omuntu byalina okukonsidaringa nga ayagala otandika okukola ekisooka osooka ne weetunula muno gwe kennyini ogamba naye nsobola ekibuga ne weepimaapima n'ogawo waayo kukyempulira mu kibuga n'ebisaanyizo byetaagisa okubeera mu kibuga okukola sijja bisobola kasita weetereza mu ekyo ekintu n'ogamba nze sisaanidde kutandika mu tawuni naye nsobola okutandikira emabbali ekyokubiri ntandikwa ya ssente mmeka gye nnina ojja kubanga olina omutwalo gwo oba emitwalo 5 ng'ekibuga tojja kisobola kukiyingira naye ate waliwo businesses ezisoboka mu egyo emitwalo gye 5 otandika omudaala gw'ennyaanya osobola oyingira nakasero osobola ogenda kaleerwe egyo emitwalo gye 5 gikolera ddala bizinesi so ebyo ebintu ebibiri kapito gw'olina weteeka mu kifo ky'ojjaamu ddala ddala mu zino sente zennina emitwalo 5 zinsobozesa okuyingira ekibuga n'okwebuuzaako consulting abantu consultation ekintu kikola kitya tomala gayingira mu bizinesi fa bizinesi eno bagikola batya kitambula kitya kiki kyeweetaaga okutandika ebizinesi ya phone accessories ki ekyetaagisa si kuyingira buki buyingizi sooka weebuuze omanye kino nkikola ntya bwenyingira mu kibuga ntandikirawa biki ebyetaagisa ebyo byonna ebintu tulina okubikola ki okubitunuulira naye ekikulu kya byonna kapito nakwekkiririzaamu leero ngenda kubeera brief naye nga
njagala sooka kubuuza ekibuuzo ekirala kyenjagala kubuuza mu kukola kuno kwokoze ebbanga lyonna lyokoze ohandolinze otya excitement ya profits bwe ziba zizze ne losses zino soke tunulira amagoba gano bwe gaba gazze mangi nga gazze ne gakirawo badde ogasuubira excitement eno gihandolinze otya kuba abantu abasinga business zigudde olwa excitement y'amagoba nti olumu yeekanga ne capital akoze eki amuliriddemu okiraba gwe excitement eno gyewaza otya omuntu oli akulaba okutunula n'agamba nti bwe nti bwe nina okukola excitement ogihandolinze otya kati mu byonna nga bwe natandika luli mu interview yaffe yasooka nabagamba nina omwami anyambako mu bizinesi omwami wange ate omwami wange musajja muyivu bulungi kati mu nsonga eyo ffe tulina engeri gye tuhandolinga ebintu byaffe babiri ombuuzizza excitement ya amagoba amangi tugihandolinga tutya kati ffe engeri gye twagala bizinesi ekule amagoba ago tugalaba nga tetusobola nagakwatako tulaba nga tetunatuuka ku extent ekwata sente ezo tuzirye oba tugende tujigidde oba tukole ki bizinesi yaffe enyini ekyetaaga sente whereby tetusobozesa kukwata sente ezo tuzikozesa ebintu ebirala kapito oyo aba akyali mutono bizinesi yonna yetaaga kuliikiriza era omuntu ali eyo yenna woba ng'olina bizinesi ng'ekuwa too much profits si kirungi kusooka kujjamu magoba ago sooka ozimbe bizinesi zino tezikkuta zakuliikiriza olaba ne wano we tutuuse era sitiri osobola okugenda n'otundayo ku busolo bwo obubuzi n'ojja noyongera mu bizinesi tekkuta bizinesi eringa lubuto olubuto buli kaseera luba lwagala okulya so ffe tetunnatuuka ku extent erya profits ezo kugula amamotoka ga bbeeyi kwerekereza mukankitwale mu ngeri bwetyo agamagoba twerekerezaako ne tulyako akatini naye tetunnaba kutuusa ku level erya magoba ago ge tuba tukoze eki tufunye. On a business perspective losses zino zo kubanga abantu abasinga okutya okutandika business batya nnyo okufiirwa omuntu atya okufiirwa ku experience yo mu kukolako kuba kimanyi wali ofiiriddwako aye naye osigala ng'ojja ng'okola gwe omuwa amagezi ki omuntu yenna ng'ojja mu bizinesi ng'otya okufiirwa bizinesi gireke kuba tetusapulayinga abantu ntunomu ebintu bya bukadde 5 najja mu feesi yo bulungi n'akuwegayirira adamu Vivi mpe ebintu ntunde nja kuleeta sente n'omwesiga n'omu ebintu byonna bya miliyoni 5 n'asooka kuwaaka 5 ng'omumanya bikingi ogenda okuddayo akunyiigira nindaamuko kumawo saawa 12 ogenda okukakkananga miliyoni 3 azikulumye zonna nga takuwaddeyo kwadde ekyo ng'obubiri oza obubanja nga nabwo bwambirigwo twegamba tufunye challenge nnene mu bizinesi nga tetusobola kubaawo nga tetuwola bantu bizinesi zonna ziyimiriddewo ku kuwola naye abantu basudde obwesigwa bwabwe kati ekintu ekyo kituleetera okufuna losses nnyingi mu bizinesi era oba oli eyo ng'ozze ng'omanyi buli kimu kiri kyatereera ng'osuubira okuba nga bizinesi yetambula nga tolinaamu losses oba ng'ozitya bizinesi ekuleme muganda wange kansuubire nkozeemu bulungi ozzeemu bulungi naye kati njala tunulya nnyo abalabi baffe era kyobola bambuuza kibuuzo ku kibuuzo abantu bano batulaba oli ayinza okuba nga ye interest ye teri mu byamasimu bino naye ng'alina emiliyoni 5 oba miliyoni 4 gw'omu amagezi
nga tali mu interest ye eno business kubanga okulunda waliwo abafunye sente mu kulunda, waliwo abafunye sente mu kusuubula emiti gya kalitunsi, mu kusuubula embaawo. Bizinesi nyingi nnyo zetulabye. Waliwo n'abakozeeko bizinesi ne zigaana ne bamala ne balinnya ne baddayo ku kyeyo, ng'oba oli awo weyajjira weyakomerawo yayagala akole asetulenge waka ne bituuka ne bigaana. Gwe olowooza kiki ekisinza okuleetera baganda baffe bano bannyinaffe okujja ne bakola bizinesi nga bo bennyini be bazeetuuliddemu ne zigaana, abamu nga weewaawo zaagwa kubanga si be baali bazirimu? Ng'olowooza kiki ekisinza okuleetera abantu okuva ku kyeyo ne bateeka sente mu bizinesi zonna ne zifa? Ekisooka kya byonna embeera yaffe nga woogiraba mu Uganda, buli kimu kya bbeeyi, emisolo mingi. Omwana ajja kujja ateekewo ka botiiki asubule obuntu bwe. Rent mu kibuga wano Kampala wano kati rent yatandikibwako $5,000. Omwana ateekemu rent wa $5,000 basasula ku myezi 4-3. Amasannyalaze gakusasulira. Oba okyali awo otaddemu akabizinesi ko katandise you are enejja. Oba okyali awo nti anti mama nabugabo kasasiro. Kwegamba oba okyali awo KCCA kati oba okyali awo nti kati tubatadde ku VAT bannange ne kabuyonjo za kusasula, kabuyonjo yakusasula, emmere ya bbeeyi. Kati ebintu ebyo biremesezza abaana bangi okukola ki? Okutandika okukola. Kati oyo muntu atandise ne miliyoni ze 5-4 ebyo byonna woobigattagatta kuba takola. Awo omwana agagamba owaashi kanteekemu kaneegendere ku kyeyo. Kati ekyo ekintu kinene nnyo kiremesezza abaana okukola ki? Okukola. Golooza bandikoze bati kubanga gw'obaddewo ng'okola ebyo byonna bihandolinze otya awo wali ekinusa awo mbadde nsinga okwagala? Engeri gye mbihandolinzeemu ane oba ŋŋambe ebintu bino birimu ne Katonda. Kukola nnyo, kuba mwesigwa eri omuntu opatanawo omwami wo oba ontegeera, kuba nze bino byonna mbizimbye na mwami wange okutuuka wano wendi. Kulemerako kuba mukozi ekisusse nga teweejalabya. Ofunyeyo $2,000 okyokoze ate n'oyagala okirye enkoko. Okitegeera okusipendinga ekisusse. Yes, okoze kitono ofulumya kingi. Kati lwekyo n'omusasuzaaki. Si ekintu ekyo engeri nze gye nkihandolinzemu okuba nga nkyaliwo. Kisooka nina supportive partner, mwami wange akoze kinene nnyo. Ekyokubiri ndi mukyala mukozi nnyo, omukazi omulambulukufu ow'amazima. Buli kimu kyakubuuza ku ttebo kibaawo nti kino kiriwa, kino kiriwa ekiti. Okubeera mu makubo amalambulukufu. Ndowooza kye kya bikingi. Bwe tuba mu bizinesi n'obutakkaanya, we agree to disagree sometime. Tulabe nnyo abaami n'abakyala abatandika bizinesi babiri ne zifa, abazimbye ebizimbe ne bitaggwa. Okikoze otya ne bbaawo kubanga bizinesi patanawo naye ng'ate bizinesi muzikola ne zitambula. Oba oli awo waliwo akulaba eyandyagadde nga bo babikoze nga osanga omwezi ogujja guno oba gwe tulimu ogwa November nga bibadde bigenda okukoma naafuna omukisa ogulaba ku interview bweti. Muhandolinze mutya disagreements zino obutakkaanya kusigala nga mugenda maaso n'omwami we? Ekisooka kya byonna bikingi omwami wange mukwano gwange. Ekyokubiri obadde okimanya bikingi nti waliwo abakyala abalina omukisa, okimanya ekyo? Ekyo nakyo kyakubiri. Olina omukisa? Mulimu omukyala nga bwakwata ku kintu oba bebo be bayimba abaana abolweza nabo abakyala gye bali. Kati waliwo n'omukazi yali yayimba omuntu ow'omukisa buli bw'akwata awaba wamukisa. Omwami oba yajjafu utaaya ne mukyala we be balimba olwo yani mukyala oyo ajja tigundi
natoolo mulimu omukyala nga wa mukisa nga niwe bamukyala wali omudala gw'ennyaanya gusituka kati ekiriwangaazizza nga bizinesi ekyatambula esooka nafuna mukwano gwange nafuna omwami antegeera twetegeera tuteesa buli omu awuliriza munne nze newe mba nga nkoze roosi ampita nanga Vivi kino kiri bwe kiti ne bwe kiti nokkiriza mulimu abakyala tagambwako bwamunenya akoze bwe tobingamba biki okitegeera beera mukkaka nze ndi mukkakamu eri omwami wange ate naye ampa ekitiibwa ampa respect kuba ye nze nnoonya akasente wano ye muno ebya accessories tabiriimu ali mu bintu birala nnyo naye bwesigwa kuba mulambulukufu kuwa mwami wo kitiibwa kuba singa mba simuwa kitiibwa bwanjigirayo yakasente n'akandeetera nga siina mpisa aba tasobola kuzimpa kuba jjukira nkugambye wali bizinesi zaffe zaako kwongeramu kuliikiriza kati bwe kiba kiganjemu wano nga mu byonna kukwatagana kwesigaŋŋana abaami abali eyo mwesiga bakyala bammwe weweesiga mukyala wo buli kimu kitambula nze omwami owange neesiga bwe nkwesiga nga tonneesiga anti kati temunoonya bakyali bammwe noonya mukwano gwo omwami yabiyimba yagala mukwano gwo yagala mukwano towasa biki maaso nakabina afuna mukwano gwo omuyembe okunira kungulu kale tugenda maaso ne interview eno kanono ka bagezi bokka olina okuba nga oli attentive okuyiga okitegeera kubanga tetulina mulamwa tugoberera guno wabula twogera mu sectors ez'enjawulo mu business nga bw'okola n'omwami wo mujja mutya okay mu interview yasooka ama watunyonyola engeri y'omwami gyajjamu okwagala bizinesi yo yagiraba nga efuna kakati mu phone accessories zino z'olimu kuba z'osinga okutegeera mulimu sectors ez'enjawulo tulaba screen guard ebyo naye accessories tulaba chargers tulaba power bank cover z'amasimu n'ebirabo ebigwa mu kkowa eyo oli nga tayagala bitunda byonna golowooza oli obutafiirwa ssente ze tali mu kibuga ali bbali w'ekibuga ali ggulu masindi oyima jinja newalala byonna nga tagera bitunda byonna naye nga yeyandiyagadde atundeko ekika kimu kika ki kiwandirekomendize nomugamba okusinziira mu kino bwekiti osobola otunda buki screen guard bw'oba oli waliwo wati newe wati osobola okutunda kava z'amasimu bw'oba oli waliwo wati newe wati osobola okutunda charger oba earphones awo twatandikira kakati mu mbeera eyo omuntu simu advising omuntu ali ebbali okulondalondamu kyalina okutunda ekyo kintu kyokulondamu nti kati nze majori ngambye nti kanteeke mu cover kanteeke mu chargers ebyo bikolebwa bano aba big suppliers abantu abasupplying ebintu ebingi yoyo omuntu asobola okugamba nze kati essira ngenda diteeka ku charger zokka oba essira ngenda diteeka ku power bank zokka ekyo kikolebwa omuntu nga supplying abantu bangi naye omuntu alina ka bizinesi ke luweero masindi mbarara simukubiriza kutwala kintu kyonna kimu nti kangende mu charger zokka kangende mu screen guard zokka oyo ayoola buli kimu agula akina cables akina power bank akina biki osobola n'oteekamu ne fridge n'okamula n'obutunda abebbali so omuntu ali ebbali agenda okukola bizinesi yebbali mukubiriza okuyingira buli kimu screen guard teekamu cover teekamu cable teekamu power bank teekamu ebyamasannyalaze teekamu buli kimu kwegamba kasitoma nga bw'abazze buli kimu akifuna mu kifo ekyo esene ejja kunyumira ejja kugondera mwebale nnyo okutulaba mwebale okutuwuliriza abiking mwebale kutukyaza omwami ono banne mumuwa emirimu kamukubire kalango
muvubuka mulungi wampisa mumuyite abajjeko interview muvubuka wa mulembe nnyo wampisa tukwebaza olwakaseerako webale kuba ambasada mulungi webale kutulangira floating ark tukusuubiza naffe tujja kuwanika ebbanga muganda wange emake kino kikulekawa oli ambasada waawa nagamba emake no naye seba ambasada wakataleke nakasero webirime naye nga banange mwebale nnyo okugoberera programu eno mwebale nnyo abasobodde okulaba omukyala lwekyo nga tumukyazizaako mwebale nnyo kansube mwanyumiddwa programu eyo leero tubawadde mami wuuno naye tambuza ekintu bulungi nnyo tukyamweyongeza abakyala bano nabaleese buli omu ayinza okumbuuza mbala kaki mbaleeta mpola mpola tujja tuuka nga ne current affairs twogerako ku bigenda maaso mu ggwanga kuba abamama b'eggwanga maama yenna avunanyizibwa by the way omukyala yenna avunanyizibwa ku bigenda maaso mu ggwanga lye kubanga eggwanga teriyitibwa taata liyitibwa maama so maama yenna tomanya ndi bakyazaako bombi babiri ne bambuulira ku bimu ku bigenda mu maaso naye ebibuuzo byange njagala okubabuuzaako naye nja babuuzaako nga bali babiri nze Habiking Uganda subscribinga sharinga followinga ku TikTok kwetuli amannya tegakyuka Habiking Uganda live ku TikTok Facebook Habiking Uganda YouTube Habiking Uganda Instagram Habiking Uganda tutambuze ekintu Kenvis ku TikTok kwali mumufollowinge luli ku interview eri twabasaba nabalabye twalabeyo ndooza abantu nga 3 bavudde ku YouTube ne bagenda ne bafollowinga so n'omukyalo oli akozesa Rachel naye Rachel yenzibuzibu eriko RAKEL mugende munoonyeko oteekamu ago bajja muleeta ojja mulaba mukyala ali awo mulungi mufollowingeko bambi mulise ku maaso mberekereze endowooza nkoze ne MK ku kamera nga bulijjo twongedde okukyusaamu ndowooza basponsa mbalaba amaanyi ge baleeta luli mbadde mwatumanyira kakamera kamwe kazunga ekadde eno ekadde tukyongeddemu amaanyi kakati nandyagadde okubuuzayo akabuuzo kamwe kati nga tusiibula omuntu waba akulaba actually ekibuuzo kyo nadde njala kibuuza nerwekyo naye tukyamwina weerabamu mu myaka 5 okuva kati kazibumu naye njanya okubuuza abantu bange abagezi mu myaka 5 okuva kati weerabawo olw'ekisa kya Katonda singa aba akuwadde obulamu kama singa aba ampadde obulamu tutya anyiiganyiige akusanyukirako asanyuke mu myaka 5 weerabawo neeraba mayiro 8 yewe sigenda nayo mayiro 8 yo kyentegeeza mu ekyo wala nnyo njagala tubeere balambulukufu kuba ekibuuzo kino bwe nkibuuza n'omuntu omulala tomanya aggulawo obwongo n'agamba mu myaka 5 asensitizinga naga teza nnoteekateekera emyaka 5 weerabawa era gwe osuubira myaka 5 ojja kuba oli mu levo ki? 5 okusinziira ku byenkwasaganya byenkola ndaba nga bijja kuba bintutteko mu maaso okusinziira engeri gyenkolamu ebintu byange gyenkwasaganya bizinesi zange mu myaka 5 ojja kubaako walako tenyinza okugamba biki kale mu myaka 5 neeraba nga nina Habiking Media nga kamera nga 7 nina emmotoka eriko emabega Habiking Media nga ku weekend ngenda nenvugamuko ku Rachel ne mami Vivi nembatwalako ku lanchi nembagamba mwebale nnyo mwebaye ddala atakumira mpeera bankumire simanyi MK emyaka 5 gyeraba naye nga kyemanyi naye alaba birungi byerere mukama atuwe obulamu bwokka bwokka tusobole okutuuka ku ebyo ebiruubirirwa byaffe nze Habiking Uganda muzuku wa Mugema atakumira mpeera bankumire mbere bulungi mweraba okimanyi ekibuzo ekyo kizibu nnyo